Mukukubaganya ebirowoozo kuno, abakulembeze ab'enjawulo bagamba okutaasa obutonde bw'ensi kwanditandikidde ku muntu wa wansi newankubadde ng'ebitongole bya gavumenti bikoze kinene nnyo mu kubusaanyaawo. Abategedde okukuuma ne balina busobozi kiyite ebikozesebwa okusobola okutuukiriza omulimu guno. Abamu bagamba nti ate oluusi abantu tebategeera kituufu mugaso gwa bibira oboolyawo. Abatuuze okutuuka okulaajana babadde mu nsinkano n'abakungu abavunaanyizibwa kunoonyereza ku butonde bw'ensi okuva ku ssettendekero wa Makerere mu nsinkano ebadde ku kitebe kya disitulikiti MPG okwongera okumanya ekiviirako ebibira okusaanyizibwawo ennyo. Zino komisiyo za gundi zino sorike zibagenda okulaapinga ofu. I personally pray the NFA yandibadde emu ebira sikulaputoofu n'ebibira ddala buki kino n'ogamba nti ebibira byaggwawo biweddewo. Tukwasaganyiza wamu kubanga tetusobola kukola ina isolation wagulu eyo. Tubeetaaga nnyo okulaba nti obutonde bw'ensi ate tubeera tubuddaabiriza. Abatuuze baagala gavumenti ejjewo ebitongole byonna ebikuuma ebibira kubanga eky'okubikuuma tebakyakiriko. Kyukakyuka eno abalimi baffe ebakosezza nnyo okusinga ate okubongerako. Tukkiriziganya nti obulimi naddala mu disitulikiti eno empigi ffe gye tuyita rural district nti abantu babeerawo olw'okulima emmere gye balya. Wokulira Samu wamu ne Haji Faizo Senono n'abakulembeze abalala bagamba abantu abasinze okusaanyaawo obutonde wamu n'okuzimba mu ntobazi be baate gavumenti be yeesiga n'ekwasa ebiro olwo b'abatuuze ne bajjako obuyinza bw'okwekuumira ebibira byabwe. Ebituyamba okuba n'enkuba, ebituyamba mu bintu eby'enjawulo, n'omuka gwennyini gwe tussa, ebibira bino bye bituyamba mu kusengejja ne kufuuka ogw'omugaso. Era njagala kusaba n'abali mu kitongole kino ekiri mu kutukubiriza okulaba bwe tuddamu buto okuuma ebibira byaffe. Emisomo gino gijjeko mu masomero. Bw'osomesa omwana ali mu ssomero omugaso gw'ekibira olomose oba osomeseza eggwanga lyonna. Buli owali olutalo lw'ebibira lwonna NFA lu makati bate n'ebibira nga babiraba ne batunda amanda ne bakola polisi mu bibira byaffe wakati nga babiraba. So unless gavumenti evuddeyo n'ejjawo ekigambo tolite mubibira ebibira bidde mu mikono gy'abantu tubyagala ebibira byaffe tusolobeku. Amyuka omubaka wa pulezidenti Mpigi Maria Lubega agamba ba NFA bakoze kinene nnyo mu kusaanyaawo ebibira kyokka nga bwe batuuka okubayita mu nkiiko tebalabikako. Omukugu okuva mu Environment for Development e Makerere agamba ekituusa b'ebitongole ebikuuma ebibira baagala okuteekamu amaanyi okulaba ng'ebibira byongera okukuumibwa n'amaanyi kubanga bya mugaso ennyo eri eggwanga era n'asaba abantu okubeera abasaale okubikuuma. Bali bawera licenses simanyi oba bakyaziwa naye twagala NFA yebalama enkiiko zaffe zonna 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 zetukuba tetubalabako tebaagala kukiika. Ssettendekero wa Makerere awadde emiti 12 ku ddwaliro Empigi mu kaweefube gwaliko okuzzaawo ebibira. Ronald Kitanda ne Irene Mirembe BBS Telefayina gy'otobadde. Bwe tweyongerayo abayizi abafuluma amatendekero